Ku lunaku olwo buli yenna yakiraba ku television n'abaaliwo bennyini, wakwatibwa ennyiike n'ennaku nnyingi okulaba nti omuntu ayisibwa bw'atyo. Emiggo gyennyini egyakozesebwa toyagala guteeka ku muntu, ate nga guteekebwako omuntu nga poliisi y'ekikola. Eno ye ndowooza ya Vicar General wa Kampala Monsignor Charles Kasibante ku bikolwa by'ekinnamagye ng'abalinga mu lutalo ebyakolebwa ku bawagizi ba munna FDC Dr. Kizza Besigye bwe baakubwa emiggo emiyitirivu olunaku Besigye lwe yateebwa okuva mu kkomera e Luzira. Monsignor Kasibante agamba omulimu gwa poliisi gwa kukuuma bantu na bintu byabwe so si kubatuusaako obuvune nga bwe kyalabwa ku lunaku olwo. Omulimu gwa poliisi gwa kutaasa, kulabirira ate n'okuluŋŋamya Bannayuganda. Toyagala babatuuseeko kulumizibwa bwe batyo. Nkakasa nti abantu abamu abaakubwa ku olwo baafuna obuvune bwe bagenda okulwana nabwo obulamu bwabwe bwonna. Era kye nali ntya nti abantu bagenda okwefuulira poliisi bakubagane nayo ky'oli toyagala, oba oli awandibaddewo n'abafa oba n'okulumizibwa okusingawo. Ono kati agamba nti poliisi efuba okulaba ng'egoberera obuwaayiro bwa ssemateeka ng'ekola emirimu gyayo okusinga okukozesa eryanyi erisukkiridde. Wabaawo okwekalakaasa, babiiko engeri gye babaluŋŋamyamu awatali maanyi gasukkiridde ate nakubatuusaako kulumizibwa, kuba ekyo tokyagala. Era tusaba abakulembera poliisi ekyo balabe nti tekiddamu kubaawo, tekyeyongera mu maaso, era ne bapoliisi batendekebwa mu ngeri ennuŋŋamu ennungi, engeri y'okulabirira mu Bannayuganda n'abantu aba bulijjo. Monsignor Kasibante era ayongerako nti singa wabaawo ensonga eviirako Bannayuganda okwekalakasa, poliisi ekolegwayo okukuuma abantu bano so si kubakuba miggo, kuba Bannayuganda bantu ba mirembe nnyo. Awo nno twagala kusaba police force emanye engeri gy'ekwatamu Bannayuganda, emanye engeri gy'ekwatamu abantu. These are civilians. Bannayuganda bantu ba ddembe, era twagala eddembe eryo lyongere okunywera mu mitima gyaffe, eggwanga lyaffe lisigale nga terimu nnyo obutabanguko ate nakutambula mu mbeera mbi. Sabbiiti eno Ssaabapoliisi General Kale Kayihura yali asuubirwa okulabikako mu kkooti y'e Makindye ku misango gye gimu gino egy'abasajja b'okukozesa amaanyi agasukkiridde ku Bannayuganda wabula ne kitasoboka. Abawagizi b'enkuyanja baabukeereza nkokola ne beeyiwa ku kkooti okuwakanya eky'okuyitibwa kya Kayihura okusimbibwa mu kaguli. Jocelyn Nakibule, Andrew Kagwa, WBS Amasunsule.